Omulamuzi Tumusiime Agnes okuva mu kkooti y'ensangi asomedde abawawaabirwa emisango ebiri okuli ogw'okutta ssaako ogw'okukukusa omwana Mulindwa Abbas ow'emyaka esatu ng'abatemu bano okuli Namale Hadija ow'emyaka 17, Kasiri Rashid ow'emyaka 37 ne Nabukalu Jacqueline ow'emyaka 28 ng'emisango gino baagizzanga ennaku z'omwezi nnya omwezi ogw'omusanvu 2024 mu kitundu ky'e Buwaali mu Kyengera Town Council Wakiso District. Tumusiime Agnes bw'amaze okubasomera emisango tabakkiriza kubaako kye boogera n'abategeeza ng'emisango gye bazza bwe giri eminene era nga gya nnaggomola giwulirizibwa kkooti nkulu yokka n'abalagira okuddanga ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'omunaana. Taata w'omwana Masimbi Omar ne ssengaawe Rehema Nalubega ng'ono y'abadde abeera n'omwana ono basabye kkooti okusala amazima nga tewali kyekubiira okusobola okufuna obwenkanya abatemu baweebwa ebibonerezo ebinene nga batuuse mu kkooti enkulu. Sister wange yabadde abeera n'omwana wange yankubye n'engamba omwana amubuzeeko saaza zizenga 12 ne mugamba kanzigi nali mujjanga ne mvuga emmotoka ne nzija ganoonya omwana ne ku bizindaalo biwamu omwana naabo kati ne babuuza omwana wa neyibba muganda w'oyo omuwala yamutta ne bamubuuza guba duzanya na Abbas, Abbas alizanya na gamut Hadija ya mutute nga ine miyembe ebiri na mugamba jangu Abbas jangu nkwe ku miyembe natwala omwana wange nga amulindelinde n'omuyembe nga mutta. Emyaka mito Hadija awezeza emyaka 18 omuntu omutemu oyo nga mutemu bwatu ate n'abwewaniramu aba mukazi mukulu Hadija mukazi mukulu kubanga era abaddewo ng'era mukazi mukulu nze njagala bwenkanya kubanga Hadija nze ndaba emyaka gye bamutaddeko mitono egy'okugamba nti emyaka 15. 15 ali musinia muntu wa sinia 3 abeera atya n'emyaka 15. Hadija baamukwatanga si omwana. Omwana oyo omutogo yali wasiwasi w'emyaka 3. Kati omwana oyo omuwala aweza emyaka nga 15 oba 16. Naye nga kigambye yatta omwana ate oluvannyuma baamukwata ate nakkiriza nti yatta omwana. Naye n'awaayiriza ono Jacky nti baali bonna era bali ku pulogulaamu. Kati awe neebuuliza bw'amanga yali ne pulogulaamu ne Jacky okutta omwana oyo ate lwaki ye kennyini agamba omwana yamuttira mu nnyumba n'amutwala n'agenda n'amusuula mu kalitoosi. Abatuuze nga bali wamu n'abakulembeze b'ekitundu basabye okukwata n'abalala abatemu abasigadde mu kitundu kyabwe kisobole okutereera. Kubanga naye alina obujulizi bungi omwana we nga bw'ayogera kuba baavaayo n'omwana we mu nnyumba omwana n'agamba nti kambabuulira ekituufu omwana baamuse ali mu kikutiya ali biki ng'omwana oyo ayogera gwe bayita omwana omuto nga naye ne maama we waali lwaki bata maama we w'omwana oyo ng'omwana affe yafiira mu nnyumba. Batemulako omwana wa myaka 3 naye mu kaseera kano omusibe oba abateeberezebwa okuba abatemu bwe baleese mu kkooti naye tusaba gavumenti eteeka etteeka mu nkola erisaanidde ku batemu abo kiriza oba nsaba abalamuzi abali mu musango guno bamaama bataata mbasaba era mbeegayira nga nze vice chairman bannange tubasaba omusango guno mugukwate n'obwegendereza tubeegayirira obulumi bwe tulina ku mutima gw'amaanyi ng'abatemu mubalina anya bubeerewo bagoberere sitatimenti z'ono omuwala Hadija z'akola deni nkitegeere singa nfuna amazima ago kijja kuba nga kinnyamba era kijja kuba nga kita omwana wange nsobole okuba nga omwana wange afuna obwenkanya ave mu kkomera.